mujye bare nsubira muri Burundi nyo urambo gamba kimaramusiza umwe bare kubera yo tubera ngo twasaganye imirimo gabo ryo Rose Construction bya kuzimba kuziro musambo munana munana na munya safu muye mucinda mutano jo kwa okwatagana okubire plan ze nyumba muramenti mukora ekirala ekidako okitegera nalwecho nadia gade tubeko tuogere mukuba politics watuse atwala abantu bonna okuva media industry era ngo mu kubali latest enyo currently isawa zino ya ye mukuru amanyikidwa nga Ramity Miles arabikanga naye ekintu akitadde era nga agamba ayagala agenda akiikirire abantu be wabehoima mu parliament omukulu ono akusaba kugenda afunye ekisooka ya resign zembu okuva ku nation media ngo okusaba kokulaga nti agenderekera okukola nabo yakutadde mugenda kuzomeza 2/8 ogw'omunaana ninga kujja kwera effective okujja kutandika okukola ngena kuzomezi October 3 ajja kuba official ekyali mukozi wa nation media omwami ono alijukirwe ennyo nti yomu kuba tandikawo in fact we have kubukedde yali akola program bayita omubimba bwava kubukedde yagenda ku NTV nalo kukola show bayita kona oluvanyuma share ni transfer ni bajiza ku Spark TV era alijukirwa nti yomu kuba pioneer era abategere abazimbye Spark TV okugiteka ku ddala kweri currently yomu kubataddemu obwongo n'obudde n'ebirala dedication yona na magezi to make sure nti Spark TV etuka ku level kweri so awo wetuli omukulu Miles Ramity finally akitadde agamba nti agenda kusalawo aweze abantu be hoima Java alabike nti maybe wako wabateka katusabe banja abafudde media bagenze mu kalulu katusabe titebe bakubira akalulu ngomu kwe basosoka ujja yabadde ya Guinness na ndutu ono wa point blank we bamupide ono amugamba tatawanuzunga baka mukupide we eri yali esimbyo satize bukiswe mukamifuka NRM kanaba labachajja tujja kutubagamba sobodo kuita mnana sobodo kuita wetuli nenga emboza afuluma ko mbu engeri jale mukwano gwa SK Mbuga yali ayinza okugenda kwayo TVSK gye bayita Select for Fun, yes, STV. Na yeta naba official kiraga, tunaba kukimanya, but they are good friends. And bwomulaba ng'ali ku STV tokyewuunya, oba kitegeera. So, onaba egasse ku bantu nga akazibu ya resigninga naye okutuwa ku Bukedde ne ku NBS. N'akwatamu na data ye ku STV. Nga niya agena mwitu ya polikentations. Ndaladu kusaidi ye nga wempe South ya waliwa mnyagwa mbaraka. Ila kati musajja wa manyo mweni upi. Ila nineche uwozo singa mweni upi. Baamulese na abela kuuntebe ya eni upi kubanga badu kanyechivina. Because he's a very wise man. Ibanga liya maze mweni upi. Aina binyo bya akoze. Okulebi kanti. Baala minga abantu. Alati nga awakening people's minds. Mujundu chapuja jeni upi. Nukutunda agenda ya eni upi. Basida chukose vuluunji. So. Nono wegu tebeguli kale katumusabira omukulu oyo sho abadde jikola bulungi Ramity achikoze ekintu kye achaza abaseleba babuli kala bazashola iti bibinji byakoze osoga nti aine tafali dene nyonyo nga bwochulira okuyimirira kwa Spark TV nze wasemalira.